Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Lelo mu Delta Tukole nange Trisha nkuletedde omwami mu Dasilo Shafik ngonono ye mutunzi wa Mulondo. Agenda kubeera nga tubuulira ebirungi byagufunyeemu ate era abeere ng'akubiriza omuntu yenna ali eyo okukola katubeere nga tumufuna. Amanya gange bampita mu Dasilo Shafik ntunda Mulondo. Omulimo gwange guno gw'entunda n'ogunyimirizaawo ne gumpankiza ennyumba okumbeesaawo ku Kampala kuno. Kubiriza abavubuka omutagala kola mbasasidde mutandika okola emirimu musalasala wa mirimu. Omulimo gwange guno gw'olaba nsevinga olunaku emitwalo egitandika n'emitwalo esatu. Kalimo katontono gw'okabona nga okalaba nga kabi naye nze kambeesaawo. Era nze nkanyumirizaamu nkakuzeemu ente nzimbyemu n'ennyumba yange mu kyalo Kampala bwegaana nzaayo mu kyalo n'entuula. Ninjibanga shiringa wona wona magezi. Delta TV kiria. Delta TV Tukole. Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole.